simu company za masimu ya Airtel ne MTN zawaliriziddwa okugenda mu government zebuze obaze mulugunye ku pasta Tom Mugerwa onono batodira gumu fina tulibanchimu ku nsimbi empitirivu eziva mu bitundu ebyenjawulo mbana Uganda nga zigenda ku simu ye ononga buluna kwa receivinga milioni ezisuka mu kikumi ku simu ye atenge simu ekoma ku milioni ya makumi abiri okwe mulugunya kuno kwawaliriziddwa government ya Uganda okukwata oba okuyita Pastor Tom Mugerwa agende nyonyoleko kubigambibwa nti ensimbi ezigenda ku akawunti ye mpitirivu nnyo ng'olwo ku akawunti alinako obuwumbi n'obuwumbi bw'ensimbi wabula nga ate taziggyako era oluvannyuma yatwaliddwa ku poliisi ku kitongole kya Bambega ne bamunoonyerezaako ne bakola okunoonyereza ku mwami oyo ono nga pasita afuna ensimbi okuva mu bakadaama nsuubira bakwaleti alisivinga miliyoni esuka mu kikumi buli lunaku ku laini za Airtel ne MTN kyokka ate alisivinga ono alisivinga ensimbi okuva mu Western Union n'emikutu gyona gyona egireeta ssente okuva ebweru w'eggwanga kinkikakasa waliwo bakadaama abasindikira omukulu we n'ensimbi ng'ate ensimbi bazibonaabonera bano nga balowooza nti najja kubasabira emirimu gyabwe gitereere ne bakama baabwe balekeraho okubaboggolera tubakubiriza ng'abantu abaakuba kyeyo mwesonyiwa okusindikira bapasita bano ensimbi woba nga ali e Uganda nga tosobola kubeera ng'oyingiza emitwalo kkumi era nga towaayo kimu kya kkumi kiweza emitwalo kkumi lwaki osindikira emitwalo kkumi pasita bano bapasita just okuleka okugumya emitima gyammwe n'okuba beteekamu essuubi naye tebalina kyebasobola kukolera era bano mpulira nnyo nga beevuma abalogo eddiini bagitambuliza ku mulogo batiisa abantu nti abalogo bajja kubaloga emyaka gyonna kakyanga batandikawo amakanisa gaabwe tubalabudde ku bantu abo tubakakasizza tubaleetedde obufere ku bantu abo muganye okuwulira abaana be basomera mu Amerika tebasobola kukwata bawala baabwe kubawandiika zisabira mu kanisa zaabwe tubanyonnyodde naye muganye gavumenti egamba nti omusajja ssente z'alina ku akawunti mpitirivu nnyo tezigwanidde muntu kubeera nazo ku akawunti endisibirira ssente zalisibirira ssente buli lunaku tezigwanidde ssente nnyingi nnyo okuva mu ndiga pasita takyanakyazikozesa zirioko ku akawunti zitudde byabaddewo nnaku lwajjo era ono pasita yagenze nenyonnyolako lwaki alina ssente mpitirivu nnyo ku akawunti nga tezikola zamulema okulya ne banne ebisajja ebipasita gasiya mulolo bibbya abantu komandiida bibase just kubulyabulirawo bantu nezibulyabulirawo abantu abantu babiwayo ensimbi abo nno be bapasita b'omu Kampala leero bakugamba Pasita Tom Mugerwa naye si ye yekka abasumba abamanya bakola ensimbi empitirivu ezitamanyikiddwa na muwendo buli musumba alina layini okuyita essente ye zayita ez'obuyambi era abasinga obungi ze bateebuuzanga konti za buyambi naye ziyamba baani gwali owuliddeyo ekibiina nti kino kibiina ky'abantu bakateeyamba Pasita gundi yakirabirira wali owuliddeyo nti kakati abantu b'omu kyaki waliwo abateesobola mu kyaki ye naye pasita oyo yabaweerera ziba nsimbi zaabwe n'abaana baabwe naye endiga munnange zo basigala bazibba enkya n'eggulo basigala bazikolamu omusimbi abasumba bakola ensimbi empya n'enkadde abamu ku bo bwe tumanyi batuuka n'okuwula gavumenti weewunye omuntu obuntu okuwula gavumenti naye ng'ensimbi zaawula gavumenti ziva ku nsimbi ze muwaayo mu abantu ba bulijjo mu abantu abatayesobola bambi oli neyeerekereza n'atambuza ebigere n'agamba omutwalo guno kanguweeyo mu kyaki okuwaayo tekyandibadde kibi naye olina okumanya w'okoma ddi lw'owaayo na ddi lw'otateekeddwa okwemulugunya kuno kwawaliriziddwa gavumenti ya Uganda okukwata oba okuyita Pasita Tom Mugerwa agende nyonnyoleko kubigambibwa nti ensimbi
ezigenda kwa akaunti ye mpitirivu nnyo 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 ngolo kwa akaunti ayinako obuwumbi n'obuwumbi bw'ensimbi wabula ng'ate tazijjako era oluvannyuma yatwaliddwa ku poliisi ku kitongole ky'abambega ne bamunoonyerezaako ne bakola okunoonyereza ku mwami oyo ono nga pasita afuna ensimbi okuva mu bakadaama nsuubira bakwagala nti ali siivinga miliyoni esukka mu 10 buli lunaku ku layini za Airtel ne MTN kyokka ate ali siivinga ensimbi ono ali siivinga ensimbi okuva mu Western Union n'emikutu gyonna gyonna egireeta ssente okuva ebweru w'eggwanga nkikakasa waliwo bakadaama abasindikira omukulu we n'ensimbi ng'ate ensimbi bazibonye abonera bano nga balowooza nti n'ajja kubasabira emirimu gyabwe gitereere ne bakama baabwe balekeraawo okubaboggolera tubakubiriza ng'abantu abaakuba kyeyo mwesonyi okusindikira abapasita bano ensimbi woba nga ali e Uganda nga tosobola kubeera ng'oyingiza emitwalo 10 era nga towaayo kimu kya 10 kiweza emitwalo 10 lwaki osindikira emitwalo 10 pasita bano bapasita just okuleka okugumya emitima gyammwe n'okuba beteekamu essuubi naye tebalya kyasobola kukolera era bano mpulira nnyo nga beevuma abalogo eddiini bagitambuliza ku bulogo batiisa abantu nti abalogo bajja kubaloga emyaka gyonna kakyanga batandikawo amakanisa gaabwe tubalabudde ku bantu abo tubakakasizza tubaleetedde obufere ku bantu abo muganye okuwulira abaana be basomera mu America tebasobola kukwata bawala baabwe kubawandiika zisabira mu kanisa zaabwe tubanyonnyodde naye mugaanyi gavumenti egamba nti omusajja ssente z'alina ku akawunti mpitirivu nnyo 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 tezigwanidde muntu kubeera nazo ku akawunti endisibiga ssente zaali sibiga ssente buli lunaku tezigwanidde ssente nnyingi nnyo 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 okuva mu ndiga pasita takyamala kyezikozesa ziri okwo ku akawunti zitudde byabaddewo olunaku lwa jjo era ono pasita yagezi nenyonnyolako lwaki alina ssente mpitirivu nnyo nnyo ku akawunti nga tezikola zamulema okulya ne banna ebisajja ebipasita gasiya mulolo bibya abantu kubandiida bibase just kubulyabulirawo bantu nezibulyabulirawo abantu babiwayo ensimbi basajja wange.